nga ebisale tukongedde ko bitina kya kola ne tukongedde ke bisale laba sabaze bafu abalunji abali eyo ne tukongedde ko kulaba nti tuli mu tukongedde ko mu bubi wabula tukongedde ko mu mbeera gye tulimu ndi tubale tukolerera mafuta kubanga nga ffe njogera ya kujikugamba tukolerera tanka ekiseera tuna nga bozifunye oziyiwa mu tanka tofuna ko sente naye ate ng'emotoka eyina emisusu amafuta geeyongedde emipiira geeyongedde baatule yeeyongedde buli kimu kiri ku motoka nze tulinangeri gye tusobola kukola ki mukyebalama so kale naffe netugamba nti katwongereko sente ongeddeko twayongeddeko Mbale soroti netwogerako nti wadde bakutwayira omutwalo gumu bayinza kati otutwayira gumu kitundu oba gumu ssatu Kampala tubadde tutwalira emitwalo ebiri kati twalina okutwalira emitwalo ebiri n'ekitundu okusinziira ku kugundi ku obubaka bwe twafujja okuva e Kampala ku kitebe ekikulu ekitwala ffenna nti buli siteegi tugende nga twongerako kati siteegi zonna twazongeddeko sente zonna siteegi zonna twazongeddeko bududa ebadde twalira siringi ebadde twalira 15 bududa yo bwetu ebadde twala nge twalira 15 nga tetwalira mutwalo oba kasanvu kana emmotoka zino nazo ziringa bantu nti bwonywa amazzi agatali marungi olwala n'emmotoka ero naye bwenywa amafuta agatali marungi naye erwala so kati tusaba gavumenti nti naddala bamama bafe aba paalamenti bavaayo baadresinga ensonga eno lwaki amafuta gali nnyo okutuuka awo naye ate nga tebavaayo kutubuulira katufune batugamba bino birala tetubimanya tetwagaana kubyogerako wabula ng'omulimu gwaffe guno gwa takisi tusaba busabi tetwagadde kuteekawo kintu kino mu ngeri eyo nti abasaabaze tubateeseko sente batuuke n'okututajja gye tuli nga bagamba nti ayi sente tukoze kituzongedde tuzongeddeko lwakuba nti naffe twagera tufunemu twagala tubasaabaze bulungi nga tetuzimbye emitima olwa engeri gye tubadde tubasaabaza so gavumenti bwetusabira nti bwayo adresinga ensonga eno naye baba tevuddeeyo buli bongeza nga naffe twongera lasitire tewali kintu kyongeza bintu miwendo ng'amafuta uwo omuntu abadde ajja ettooka egombe mu katale nga balireetera siringi 5 kati balireetera 1500 n'alikuguza meka omuntu abadde ajja omunyu ng'agujja gye bagukolera okutuusa wano gweyongedde transport ye matalinga buli kimu tusaba gavumenti eva adresinga ensonga eno bannayuganda tuddemu kujja